Okugema polio kwa jikungu kukatansi olunaku olw'eggulo kuyingidde olunaku olw'okubiri nga kuno gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyobulamu yakutegese mu disitulikiti eziri ku nsalo ssaako eya Kampala ne Wakiso olw'ensonga nti zituukiramu abantu bangi. Mulundi guno twatandise okugema olunaku lwajjo nga tugenda kugemera ennaku 3, 2, 3, 4, 5 tugenda kukoma nkya. Okugemebwa kisabasawo bakoledde ku masinzizo ag'enjawulo era nga badde bali mu kulimu. Kale baana babageme babeere balamu okusobola okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Kanisa eyagala abantu abalamu, eggwanga eyagala abantu abalamu. Kyokka abamu ku bazadde babadde bakkiriza okugema abaana baabwe ate nga balabagaana. Sisita Nabuganda Betty nga yakuliddemu okugema kuno ategeeza nti abazadde bagezezzaako okujjumbira okugema abaana baabwe ng'olunaku olw'eggulo we bwazibidde ng'abaana bagemye bangi ddala. Olunaku lwajjo twafunyeko results okuva mu sub-counties 7 nga ziraga nti tugemye abaana 8 n'ogwawo ntonotono. Kyokka ategeeza nti okugema abaana si kwa kuba overdose nga abamu ku bazadde bwe babadde balowooza. Kubiriza abazadde okukozesa olunaku olw'enkyusigaddeyo okulaba nga bagema abaana baabwe ng'abaana bana abatagemeddwa bakutwalibwa ku malwaliro ga gavumenti kubanga eddagala lijja kubeerayo. Bwe tubanga tetutuseeyo ku kyalo kyo, omwana oyo mutwale ku ddwaliro erya gavumenti erikuliraanye. Bwana mkulu wa kigo kya St. Jude, Reverend Father John Mary Mwanje, asabye gavumenti okukola ku ndwadde endala nga kookolo kubanga nazo zitudde abiri nga nkazaluggya. Batwale mu maaso omulanga omulimu guno ogw'okuyigiriza abantu engeri y'okulwanyisaamu kansa ku bantu ba Katonda kubanga kirabika nga naye asensedde nnyo abantu ensangi zino. William Mutyaba yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV. Mira.